Ekasera wekwa tebalubwama Local Agro Enterprises Limited. Bakutu seke nkoke nansi kuruobu runzobu za magoba. Outawanyi ziwane chizibu chama za waka. Kufamu yo, wateri, esomero, obechifucho na uwandia tazama zi. SMG Modern Plumbers, abasangi wa mundeba. Beba kukwa bagendo kusembele zama za uoge taga. Tusi menzize nyimpi ne mpamvu. No kusima bawa hall. Gatwe ya ambisaba kungu. Nevyo mebyo mulembe. Sakono kukolina system wefikiri ne nimiro. Tutunda zi generator. Water pump ezabuli chika. Okulia za solar. Ezama sanyalaze, fuel engine water pump sakono kuzikutera yo muruzi awamuno kutunda kalunda yena akwata kubya mazi kubeye yo kusubuza twakulete debyuma okuli ekikuba saide ekisobunga nechume chikube merige nkoko bino byonanga bya buwangazi SMG Modern Plumbers tusangibwa mu ndeba okulira na Shell ne Kalinda Road okumanya ebisinga wo tutukirire ku note musambu note 5 BMB 3 note 8 ne note musambu 5 note nya note 23 nya ne ku website ya fe www.smgmodernplumbers.com Waizibo, ringa gamante, zikumile ku glucose, ku vitamins. Wadezili mbruda, tozi wano wakanga zisutandika. Wano unazili mbruda, chitufu, okubanga tuzikumila ku vitamins. Yes, niyanze chibuze, jatoka zinoti intera kodala, kenja gara kakaba izibange. Ochitegela, ebisele ebisinga abantu tubawadde enkoko ne bayiga naye obukugu busigalawo kubanga kibi wakamala muki mu kintu obeera olina by'ovumbudde ate gw'oli gw'osome gw'owadde ekintu nga tanda bakola ki kukiyiga enkoko zino tuziwa eddagala tuziwa vitamini vitamini si ddagala okimanyi vitamini kuyambako oba enkoko ogikole ki ndeshitegeza vitamin tetaga kuumira ku nkoko oluusi eyinza n'okulema okulaga obulwadde obugikola ki obugitumbye nga gwogiwe bwefunamu ku maanyi ate bwemala bwebongoota yes wabula vitamin tumuleeta waliwo treatment gye tuvaako waliwo tuva kugema vaccine eno tutonyeza mukama oba tutonyeza mu liiso gombolo wayisewo olunaku lumu olunaku oluddako ng'omaze okugema leero twagala enkoko ezo zinywe mazzi makalu tuleme kutaataaganya mubiri gwaki eddagala lyeri litambule bulungi mu mubiri kati bw'omala ezo ennaku nga bbiri nga zinywa amazzi makalu awo nsobola okuleetaku vitamini okitegeera ne zinywako buli treatment gy'oleetako abe vitamini tomukuuma lubeerera wabula ziwe ennaku ssatu nnaku ssatu muveeko zinywa amaki amazzi amakalu ne sibugamba nti tumukuume nedda enkoko ino giwamu gapu nenywa amazzi neraga omubiri gwayo nti guli active eyina ekigirumu oba nenywa amazzi amaki bona ogikuumira ku vitamini sente vitamini olonda mulonde sente z'oba ofulumira ku vitamini ozimanyi we okitegeera ajje lwakigendererwa twamaze okugema oluvannyuma lw'onnaku lumu nga tumaze okugema zinywa amazzi nga tegali print mulimu kintu kyonna then ziwayo wali vitamini ennaku ssatu muwummule tubadde tujjanjaba zibadde ndwadde musujja tumazeyo treatment tuziweemu vitamini ennaku ssatu muwummule ekirala waliwo abuuza omulala Green is tajja kusalama ayongera ku size ya mmere atugezende koko tujiwadde grams 10 singa tunaagirisa ne green zinga aweda ejja kuyingira grams 12 otegeera ekiba kyongera ku kukuta tekina awo ekikola ki ekisalira weight yaffe weight zijja kusala weight singa enkoko zetuzifulumira wabweru mpanga otegeera empanga singa tinogifulumira wabweru neetandika okufubutuka ng'edda eno okufubutuka ng'ekola ki
Wait. So empanga je tutayagale sale wait. Je tukumira wachi. Awamu. Eh? Tuna chijituwaza wapwe lukuja unga mele tuina. Eh? Yeyi ugile. Eh? Kwa tupa tujukumeteke kwa uzito. Tujukumire wamu. Tujua space ya kuzania. Na ya atene nkazi. Je tuwagala kusala wait. Yotu wagala tujua space ya kula chi. Mwendukira. Ebe lepo wanga. Edi ngezi nozi broila zibaga tula. Awe kone jifuba. Yes. Obo mwana oyo gw'okumwe training ira bino byosomye wano. Kine koko nezo temuzayo drinka nga temuzozeza. Olwo mukola ki? Eh? Nde kitegeeza nti bwana akola ko naawe ojja kuwaayo okumusomesa nti ojja kukola ko naye mu nkoko ezo okumala wiiki ng'omulaga ebyokukola ki? Bw'oba osaavinga enkoko, enkoko etuuse mu kiseera kya kubiika. Bw'eba ekunyiizizza togikuba teke. Baba manyo ganga zero wono teka mwe mele gaba tukia nchule ete mele zana nezeja na aji wana na aji uzo mieli kageta nji kwa siza mji mpise gira kati chunachote ya kumoko lachi ya kumo training tengoke eno inzo kubo jia tuki kubo kwa inzo tambula munga tayamba de ayamba de sando ni mungo jie mkuko zibo jie njala mpise gira so manyati mstaji mwezitu usazi na wakajingi ya nagambutu kuno ingi ya neze ya kubo jia obosongo jisambechi yasizemu onfilize sen. So Eliza, umano sopa mureta, netumu wa training. Uba, kukwe vyo yize wa nubituo gete, nubi mpeka nubi mwigiliza. Nabela, nabela. Nusoko mwaga kukwe, wabela yu, wabela yu, chomusole sana kutulia biyako. Na chako ze mwucha, mnumule ambila. Ni kubanga bantu, tuka waka sente wa nemituwa leta, uneyate huu, wali tusaba wiki, tusabe mituwa la satu mwenye. Kwa kubo ukulia, kukubo kufuna ya magezi, kukubo na uko lakini uko kusula. Mwana saa tumwe tani. Mwana na jane tumuisa mwevyo. Yaba inoko lakini kukubanga aliku famu. Tuza yu dweka na tabiwoleza. Watu walijoleza. Ndaba bantunga bateka bruda za kukubo. Mwongo na inga kubi yesuwe yaka simbikeko. Kubikeko yesuwa, ngatitubika kukubikako bati. Wabula okukomera bamama nga bakomera eh enswa yomwe kwato omuyoko ne gwaka bwasi amanda de kagendo japo samanda banje koko tulino jibukumi omwezi mulamba ochegera amanda aha enswa kase kwata nola banga amanda bona bwata de muga kuteleta amalala amapya leka ke jule leta yo lusenyente kolachi oba leta yevu kolachi bikako ate bobo biseko tokuniza wonna nikawo obwenza yonna ezikira binokulekawo ka space wekati nkoko ensuwa ejafulumya ebbugumu lyefumya nga ddala gibugumya ki nkoko lekere ensuwa ziteka ku mabuloka waggulu otaddewo buloka ensuwa gipanze waggulu ku ki ku buloka enkoko gyobugumya eri ku level ya kigere ekyo kwata ku kigere ekyo we wali enkoko gyokola ki
Ate boku mundu woli teka ngoli wanvo yizali sokeni tuke no wakuli dewa ansate kukoko. Oja kufigo koko mungi mbluda. Gabuno unya boku mu, gwe tuuma wa mu, gwe niga. Oja gira. E boku mu, batuma tuliteka u ensuwa na tuliteka tuliteke kuminja guno. Gwe nkoko to. Just with this from katono kukuta yoncha chipapula. Eh, esituke mungi. Ensuwa ensuwa no jibeni inga mu. Efuwe mulevo. E boku mu, nibali vene bine mtu yu ateka kumi. Efuwe mulevo, mkoko msaizi mwe kona chi. Mweli. Oja gira. Ekoke yefuna kamugo mu ngatiku neyo genera bolika brother jukoleza ensuwe yiwaguru eteta kwetu omuliro gwakataje orugiro ne wiki binaga amanda gazi pazezuzi kugundi wiki yokuna gombolo na tulumba gombolo mpewo budde muno katenga buno bwenku babuno ngoko zibumbi bwachi gombolo kubanga wecha olwa amanda uvudde eri amanda gonaga kola chi kagenda. Ekibuuzo kyange ekirala bwe mba nta ndi mu broda di renkyusa bino ebipapula wansi waliwo ebipapula bye nteekawo ne mbuleeta ne butandika di rembikyusa ne mbugyawo ne mbulekera obugundi ekipapula ekyo kimalawo wansi brooding paper kimalawo wansi ennaku musanvu okay enkoko eno bwe tugireeta nga ntolwaki tuteekawo ekipapula ekyo Bulo tujileta nga anto, buli kigisala masa yagala kikola kye kirya. Obuleta twaga tubikke ku bukuta, jukira watu patakika wansi tusosayo obukuta. Netuzaako ekipapula ekyo. Kati ekipapula ekyo, kibeerewo ewiiki emu, enkoko ejja kuba emaze okupima weight y'emmere bw'ezitowa bw'ekwaki nga ne bw'ogiteeka kakuta tekola ki? Tekalya. Tekalya. Kati ate wiiki emu ekipapula ekyo kijja kuba kikyafuwadde. Nga popa gikoze ki? Kemuna kumusanvu obukoko bunde kuchi obukuta era obwo bukumidde ku kipapula ekyo oyina okubanga okikala kasako noleta nojjako kalimbo oyo muzino 7 days nesingo obo osusse 7 days ezo obwo oyina okukala katako kuki ekipapula naye ate tewali kikutwala ku kukala kata yaobujja kidde kuki budde ku bukuta kubanga buli w'obukuumira ku bipapula butuka nokwata ku njala kalimbe nakwata obuntu kuki ku njala kuno ne bwodda obudda ku bukuta buba butakula buba kuzanya kalimbo linga tasoba ku kodati bukwata kuzimbo ku njala zaabo ewao so ekibuzo kyange ekirala di renchu sobu kutawansi ndese bruda ntandi se 7 days ziweddeko nzize ku bukuta di rembu fulumya yes ekibuzo kirungi ekyo obukuta wansi etuliko budde wetu ngukola ki bwetu bujira ko nti wiki nkugamenti naku musanvu olokojewo obukuta obukuta obo busobola okukyafuwala obukuta obo tubadde tutwagala mazzi gayiikemu kati bwe nkugamba nti obukuta obo jabu jawo mu wiki emu nkuba nevude tamamu omwana nabanga atwalayo drinker neesaanu kukama mazzi gayogerawo neyikola ki neyika munoga anina ninda wiki yoke koleji nyonje obula wansi ona bwola banga wachafu wadi mpoko zonzi tula popo obaka limbo oyo obukuta ne mutuko kwanga tuchabula obazi baka awamu ezisinga okuwumu ya dalanga ku miryango wetu yingirira ogenda okulanga wao ku miryango wona tochala wadda akakuta tiyole then tuleta obukuta ki nenga nsubira mu wiki ngemu wiki emu wa abantu wala wakozeje wachafu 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 jukine nkoko zinogwe zisula kalimbwe amazi zisamula amazi nga zinywa urusi gatu yiseka amazi waga yikangu olimu bruda awoina kuyola wo oteke wabu kutoku ya wadu wabela nga toyode wavunda wawunya kalimbwe nobili wagenda mu amazi awunya ne wanuka nuka akataka kateka muka akabavu na itikanika waka kuma kalimbwe ya aduwa ukura chini okuwunya kati wonna olabira obukyafu choosa obeerenga enkoko zikuumira awantu awayonjo bw'obeeranga oli muyonjo oli strict awo tojja kulwaza lwaza nkoko ne buli woteekawo obugayabwe pa ng'obulwadde bukulumba
Walo abala bendaba katugambe ekiyumba kijjudde obukuta bubuli down na kwata gundi eno n'abanga atakula takula kirungi ekintu ekyo tujja ku nkoko ziri leeya enkoko leeya tutekamu batekamu obukuta nga bunjo lenzo katekamu obukuta nga buli nkyezi bbiri nabokola boto kikuta kikola ki naye bw'omala ato kiteekamu ato ino kikyusa bale ndo enkoko zifuluma kuno kalimbwe ato ino keera ole otekamu kaleke okyusa obukuta buli kalimba dde wansi obukuta bukoleki so ekintu ekyo kikuuma obulwadde munki mukiyumba okitegeera kati bw'onookyusa buli wiiki n'okyusa okumala wiiki oba tutandisa okutakula atakivundu obwasookayo buba bukoze eki bugumu bukoze n'akawoowo akala ate n'otakula so tugamba teekemu obukuta nga busaamusaamu butono bwe bukyafuwala ne tuyoolamu ne tuzza obuki obupya naye buli w'olinda okyuse kalimba ono wayita ennaku ssatu nga mukyuse kalimba olumukyuse akola bbugumu buli waafuna kati abajja kuleeta akawoowo kali akatakola ki mu nkoko buli woyingiramu n'owulira akawoowo ako butereevu n'enkoko eyo eba ekawulira kati obuzibu nno mukulongoosa ozaawula okulongoosa olongoosa n'enkoko mweziri kwata kitiiyo kyo okalakate nga bw'okumezu nga bwe zidduka bwe zidde eno bwe zidde eri olumala leeta obulala nga zaamu era yisaamu ngaera mweziri ekitawanya kufuluma kuweereza ono abazere ebibuuzo mu bitegeka awo nyina question on the floor nga like bw'oba nga okukola floor awansi like oli mukutandika obupya before nali nga nyinako enkoko naye nga wansi tewali kye tutaddeko naye nobwoteekako ebintu still eyo dasita evaayo okutakula naye kati kyembadde nkolako kati nga njagala tereza fulo kati simanyi bulungi bwenyina ogikola naye kyembadde nkozi okuleeta nga enkokoto n'omusenyi kati njagala mba directing embwe njagala babikoleko wansi kati wansi wetuba tukola flow eyo bw'oba okozesezza amayinja nkokoto olina okumekinga sure nti amayinja tegasigala kungu kuba bwe tuyiwa enkokoto bwebamagana amayinja galino likukunadde lino lisiridiri wano abayiwa enkokoto yalina okukola bakoonako batye ne tubeera nekagundi kano kalaafu gundi kano akawansi kano era bwe baba bamaze okukolako enkola eno ennaku zino balina okuyisaamu obeeyo nga bwolaba bulaafu buno ba bwemubeeramu bulaafu buno kiba kituyamba okukuta obutamala gadde okasayidi emu okitegeera nti ne waba amaze akoone then amayinja gali gatege kuba tugenda kuyisaako ekituyo nga tuyoola obuki obukuta bwaffe amayinja bwe ganabeera gakukuna ate gajja tuyulizangaki tulina bweyeeka so alina okukoona bulungi jo naleeta akasusu akamenja wongabulidde muli then bwamala ayiseeko buno bukulaaka buno obulaba buno nti obukuta bulemeboba bwoyiwako obukuta tebumala gatambula kudda saidi buno buba bukwata obukuto obwo gabula bwe bakola ebisenge kati bwamala wansawo akolawo bwati obukuta bubeere nga tekwevuga kuba bwokola nga wali smooth bwewati ngaolubawo luno jakoza obukuta bwonna bwe zibuguzo zikutadde esayidi emu ngaatawala wakiti wakalu ate olulala tusobola okola awo nga tetutaddeemu mayinja nga tutaddeemu mayinja okusevinga ku ssente kuba amayinja gatwala ssente ki nyingi so tulisobola okukola ekipande nga tugula musenyu gwa nyanja gubaamu oluki oluyinja musenyu ogwennyanja ogulimu dasiti omutonotono then babeera nga batama ne seminti then batekawo omubiri nga guwerako bw'oteekawo omusenyu ogwo oteekawo omubiri nga guwerako kuba gujja kuba guyitako ekiki ekitiiyo bwakola nga akabiri katono wagujja kusitukawo naye bwakola omubiri nga muguwerako abasobola okuyoola bulungi kwagala empanga leeta londo okubeera ne females okusobola okufuna fertilized eggs katuteekamu ddi empanga at what time and feeding ejja kubeetya kubanga luli zaakulidde ku different formula
empanga zibadde okufumula endala then ne female layers nazo zinafumula endala kijja kuba kityawo. Thank you. Akati enkoko ezo empanga enkazi tuziwe empanga kutanga kumyezi eki enkoko zaffe tuzirunda wano kumyezi ebiri oba ebiri kitundu twawule empanga zo zikula sipiidi mu okusinga ki enkazi zaawule effujjo lyazo lizitwale eri n'enkazi zibeere mu maanyi gaki gaazo nga bwe tubeera awaka nga tukula tuyinza kuddira muwala n'omutuuza n'abalenzi mu kulya emmere ffe tukuba mu sipiidi ate oli yakyagala owesanga takkuse nezina enkoko twaga tuzaawule wali ku myezi eyo sipiidi empanga zibeere ki zokka n'enkazi zibeere zokka zibe mu maanyi gaazo naye nga emmere tuliisa y'emu bwe tutuuka okuwa enkazi zino empanga ku myezi erina jjukira ziri emmere yaki neeya kati ffe abalunda loko tulina omukisa enkoko yaffe empanga tetwagala ezitowe bwezitowa emenya enkazi amagulu ng'ekola ki n'egirinnyira kati zirya ku mmere ey'enkazi neeya ekirungo ekyo kituyamba okusala empanga amasavu kati ate bannaffe bali abakuloyira empanga zibeera zirya ku mmere eyaleeya ate zo zigejjako ki kati ne zituuka okubeera ng'owakuloyira bwe tugenda okwaluza amagi asigaza amagi mangi agatalabye eki mpanga kuba empanga buli weeteekako mubiri n'egejja tejja kuweza empanga emu erina okubeera n'enkazi kkumi kati enkoko eyo bw'enaagejja ejja kuba tesobola kusaavinga nkazi kkumi era nga n'enkazi zeekwatako eziwogolegwa waatiro oba amagulu so enkoko eno empanga z'oba otadde mu nkazi zirina kulya eyo emmere ey'enkazi zibe zisigadde zo zirya eri emmere ziteekeko mubiri tuzite empanga emu tugiwa enkazi kkumi empanga tuzireeta mu nkazi ku myezi emeka ku myezi eno ojja kuyingira mu kyumba nga kirimu enkazi nga zigwa wansi ziba zisaba mpanga naye ate wano ekitwawo z'empanga zino ekirala nti myezi esatu z'empanga ziba zitandise okwagala okukwata ki enkazi kati ziba ziziyiganye ate ng'enkazi zezineetaaga ki nsajja katiba tuzikola ki tuzaawula nubaamu enkazi n'empanga kati empanga ezo tetwagala tuziwe n'enkazi z'osigazza zibeera za luganda zijja twalulira obwana nga buli wiiki yes zirina obuki tufuna empanga oli eyakyusa ayina empanga endala omusaluwa zina empanga ekituleetera abaana bano bwetugenda okubeeramu okwaluzaamu nga bakolamu ki mu sipiidi tuba tulina okukyusa empanga omusaluwa ogwo tuba tugwongera amaanyi abaana bali bagenda okuvaamu abeere nga ki n'omusaibu lwe gubeera nga bwe gumuddidde empanga ezo zowadde enkazi ezo bwona oyaluzaamu bwona ogenda oyaluzaamu ojja kusanga obwana bw'oyaluza enkoko nga kikumi oyinamu asatu gakuze bulungi ate okira busigadde olw'okuba nti tokyusiza ki mpanga ekaseera weekwate baluwama local agro enterprises limited bakutuuseeko enkoko ennansi ku lw'obulunzi obuzza amagoba otawanyizibwa n'ekizibu ky'amazzi awaka ku faamu yo wooteri essomero oba ekifo kyonna wewandyetaaza amazzi smg modern plumbers abasangibwa mu ndeeba be bakugu abagenda okusembereza amazzi awo woogeetaaga tuusima enziza ennyimpi n'empanvu n'okusima bowerhole nga tweyambisa abakugu n'ebyuma eby'omulembe ssaako n'okukolera sisitimu efukirira ennimiro tutunda zi generator water pump eza buli kika okuli eza sola ezamu sanyalaze fuel engine water pump saako n'okuzikuteerayo mu luzzi awamu n'okutunda kalonda yenna akwata ku by'amazzi ku bbeeyi ey'okusuubuza twakuleetedde ebyuma okuli ekikuba sayire ekisa obuwunga n'ekyuma ekikuba emmere y'enkoko bino byonna nga bya buwangaazi smg modern plumber tusangibwa mu ndeba okuliraana shell ne kalinda road okumanya ebisingawo tutuukirire ku noti 7 2 2 3 8 ne noti 755 noti 4 noti 234 ne ku webusayiti yaffe www.smgmodernplumbers.com.